Abasiraamu bakedde ku muzikiti gwa masjidi nuru ekikyusa mu Luweero okusala Eid El-Fitr nga beegatiddwako minisita by'enjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo andizeddwa etwala esheya Luna Lubwama ssentebe y'eggombolola Rebecca Ssematimba n'abalala mu kubuulira sheya Lubwama akuutidde abasiraamu ku bumu n'obugumiikiriza. Yes, Matimba, Lope de Minister, Basaja Sulti Dovnans Baba, Maka, Wamna, but it was on Tindo Gaby May. Away was such a gumbo gumbo was the Mundo Controller, Tubasaba, Embereo, but the move of Ransa Babylon, the Javasulavana Baway. Yemis, Enya Middeo, Rava and Tabo Girl, Limio Lomo. Okubedanga ebasekete abalala bwatu nasana abasajja mu kitundu ekyo babere ba kiseri abakyala batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Bakyala bange abaawo mu katale babanuubira mubazaalamu abaana mubabalekera wadduka omunwe gw'ennusu okubaweerera ekyo bannange kinnuma basajja bannange buli azaala mu mukyala wanno. Awadde abasiraamu ensimbi akadde kalamba okubayambako kuzimba essomero ly'obusiraamu erya Ryan. Bona abasiraamu nga bakulembeddwa mu ssentebe w'omuzikiti Sulaiman Ssebuliba bamukwasizza embuzi okunyweza obumu. Mungeri ya muna wa siramu ku muzikiti kwa nakabito masjidi takuwa. Basa deidi nga na waminista wa wade nsimbi akadekamu. Kawayambe kwa mkumalizo muzikiti na wakutilo kunyikize vya njikiriza. Ate sheyati mkulu wachika sinzide mkusala Eid El-Fitr Luweero na wakubiliza avubuka ukwenyikira mirimu ya janja ule jiva mwe nsimbi. Nolo echo, baina okubuza kwa nabwe nimebuza kanya. Nibasabula okola emirimu kibakakasa kujja okubaganya. Asibiridde abakyala entanda ey'okuwulira babbaabwe ng'obusiraamu bwe bugamba. Baatandika okukola ne balowooza nti obuvunaanyizibwa bwabwe n'ebigero byabwe mu maka byenkanankana n'ebyabasajja. Mu kusaala kuno, Sheikh Mustafa Lulenga e disitulikiti kadhi w'e Luweero akuutidde abasiraamu okusigala nga biyisa bulungi nga babadde mu kisiibo. N'okusinga okuba Katonda eyateekawo Ramadhani yetavaawo waali. N'omubaka omukyala w'e Nakaseke Sarah Najjuma sibyo atalaga emizikiti egy'enjawulo ng'agabira abasiraamu omuceere ensawo ensobi 12 ku mizikiti we basaalidde ategeeza nti kino akikoze okuyambako abasiraamu okubayisa mu Idi wamu n'abaakosebwa ekyeya. Nneebaza ne gavumenti yaffe eya NRM kubanga nateekayo obuyambi bwange nga mpita mu Prime Minister's Office okuba omulanga eri abantu abaakosebwa ekyeya ne bannaffe abasiraamu ababadde mu mwezi gwa Ramadhani ne banziramu era ne basobola okutuma omuceere. Bayimaama bafunye omuceere bamusiimye. Bamusabire mixa. Ku muzikiti gwe Katooke mu ggombolola y'e Wakyato e Nakaseke abaali bakubiriziddwa okusigala nga bakola ebyo bye babadde bakola mu kisiibo omuli okusala n'okusaddaaka. Bino byogeddwa imaamu w'omuzikiti guno Yunus Ramadhan Bate mu kusala Eid El-Fitr enkya ya leero. Ebintu ebyo singa nga babadde babikola baddu ba Allah kyandibadde kirungi nnyo okubeera ng'enkya bajja kusinkana Allah subhanahu wataala nga bo beeba okuganyulwamu so sifa okusifa nga abo ababubuulirira okubeera nga ffe tuganyulwa. N'abasiraamu b'ekyambo gwe Nakaseke bakedde kugenda ku mizikiti okusaala Eid El-Fitr ekulembeddwamu Imaamu Hamidu Ssebuliba ono akuutidde abasiraamu ku neeyisa n'akukulumira abasiiga abasiraamu enziro nga basibako byayisa ebisangosango. Ebyekitujju ebitusibiddwako nga ffe abasiraamu okutuwawukanya ne bannaffe. Oluvannyuma abasiraamu baweereddwa yetulya Eid okuva mu Basipa Financial Services nga libakwasiddwa ssentebe John Mugerwa. Nga buli muzikiti oguli mu ggombolola agusibuludde n'ente nekkiriza omuceere 10.